dako ne bakasibira ku kitande ewammwe kye kikutte kakati akaliza nga kakulemesezza okgenda mu maaso okulumbuka akakutukako okutusiga kakasi kanino nze muzuma oyo sakasi yenna bwati ye yandeetera ekirui obulira bw'abaana bange buli akakutukanko nga kendeka musigiri ndabe sitani kyanakasanga nga mbwokya nga ndabe sitani kyanakasanga nga mpulira nkooye effujjo eri ebintu ebitakwatagana oyo katemba fitutu oyo katemba katemba yennyini so, basema ni banyabo tugenda maso video tugenda jibaweleza aba online ababa deba buka buka webityo network afu tuina kubira ne network siwano ezisuka emu ezisuka kwemu yese omusumba okay kakati tubade tugamba nti obuntu mtu the church concentrated on lower matters twa concentrating ku lower matters ku bintu ebitali na muwendo bye twanywerera ko ngeche kya kalira kyogambye akalira akalira ko kasobola kusiba akalira biologically ketusiba ko luzi kyenda kyasi ekimu kyasigala mu mami ekirala placenta ne bagitwala ne bafugika gye baagala kati wane bwali ne likaze neliva kwa kantu neligwa so basebo ne banyabo akalira kintu tekirimu na ye kuye tusimba ko bye tubera ko na kalira ko era kalira ko bakagira bwe bati banabona bonna na dalaba wala mu nsonyiwe andi abawala batambulira ku old mothers talk kubanga nze nazula aba promoting enye ebintu ebyo baba bakazi bakadde okay the old mothers biba nanyini kutambuza bulogo n'obusamizo obutakutuka tiate oli awo omuntu azemu deliverance ate n'omunyonyola kasiya gwe omulambo gwa jjajjaawo bagusulako akamuli naye akamuli ako baali bategeeza bwe kalikalira olwo gweko obulungi Yesu ani yakikola musumba yali kojjaawo kojjaawo kati mwafu sebasawo baganda ate era tugambe baganda so sabeekinnansi ekuba abalala tebakola bintu ebyo nze baganda bange mmwe mutuluma nze baganda bange abalina bye mweddira munnuma katembo yasingamu mmwe ate era n'abasinga obitegeera era baganda saagala kubeera so tribalistic kubanga nange ndi musajja muganda tweddira mmamba nze neddira mmamba naawe kikwettira ne bishop wange ne kasozi staff yo nayo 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 tizekika kimu ne pasta bone kati twagala kubagamba tutya ndinaffe tuli baganda naye nga bwe twababuulira nti obuwangwa bwawamba ebintu kakati bano healing and deliverance nejira mbusamize kati tewaba total healing tewaba total deliverance kati kweja kuwa kanogabe nga nasumululwa tolina bukakafu abantu bonna badidde deliverance ne bakwata ebizibu bya Uganda ne babiteekamu omuzimu gumu kawula Uganda ng'eggwanga liina ebizibu ebyetongodde ekyokulabirako waliwo okustruggling kunene nnyo mu kukola n'ogaggawalira mu Uganda olw'enteekateeka yazi gavumenti ze Uganda bw'ofuna miliyoni 10 olwaleero ne zigenda ku akawunti yo oba bisatu bakkubira n'ogenda ku semwayi onyonyole gye wajje ssente kaakali buli w'obeera mu bantu abakola ebintu by'ekyavu nga balabanga miliyoni ebisatu zizze mu ddoola olaba oba ezo nazo ssente yiika y'ettaka mu kibuga Kampala egula obuwumbi 4 ku butaano oli afunye miliyoni 3 that is 0.3 billion naye bw'obeera nga mayindi z'abantu njavu kakati bwe muba nga muli mu mbeera ez'ekyavu nga mufukibwa endowooza z'ekyavu ng'obulamu bwonna bwonna bwakyavu abatukulembedde mu by'omwoyo mu byenfuna ne mu ki byonna byakyavu kati tosuubira nnyo kugenda wala secondly ng'ogyeko embeera za gavumenti nti mu Uganda emirimu tewali obwavu bungi unemployment eri waggulu kati abalagula kw'ebyo ng'ologamba you become emotional lwaki kubanga onaayogedde
kuchikuruma ne muri mwe bintu ebiri common bibabalakula nze ne newunya nga sine wunya kulakula ne newunya kwe balakula oli musajja oli na gamba ewa mwe bwe mumwe ebirevu mubutuka butuka mubutuka butuka nga mwe de ebirevu my god no labando no musajja kati eche cho kubutuka butuka nga tumwe de ebirevu tyo babogera munsonga olumizibwa mundira kiri common bakwa te bintu ebiri common deliverance ne yununika deliverance ne vera corrupted deliverance ne tumi kwega tuntu ne tumi bwaganya nya tuli mu bulokozi wakati omuntu no somesa ekikolimo mbabulira tebiri mu kintu kikolimo nga walukuka teri yo generational curse ku muntu nga yalukokera ddala tekiri yo however bwebanga oli ku false conversion ng'oli mu bulokole naye ebyo byonna bikusigalako kyova olaba sigamba nti baveewo babeerewo bayamba abantu bano abaconverti nga falsely bajja kukola nga nasalebedi oba kima ku crusade abasembezezaawo osinka n'obaleetaawo yesu gwakutteko n'alokoka n'alokokera ddala naloko kano kutuka okutegeerera ddala amaki amazima niba naye katemba asusse bayita erinnya lyo mu kiro tuwe bamaloddiita ne babititeeka ku kyoto nti abooluganda tuyingire tumenye ebyoto tugenda kukuba ebyoto mukume ekyoto kya Mukama bwe baakumanga ekyoto tekyabeetagisanga ate kugenda kuzikiza bwoto gw'abasamize obwoto gw'abasamize oba bwaka oba buzikidde oba tebuzikidde ffe kye tuyina okukola tuli mu nsi naye tetuli bansi tuyina kukulanga kyaki the church is a mystery tuyina kubanga muwogo bwakulira mu ttaka n'atayingirwamu ttaka mandeti yaffe tuweereddwa si kugenda nga tuzikiza mbutubeere tusaakinge tukole risaaki naffe tubeere nga tuvumbula sitaani teyeekwese sitaani teyeekwese oyaka obwenzi butujjudde mujjudde obwenzi abasumba benda kyere kakati ate munoonya sitaani ow'okukukunula ennyo ayagala okukunula sitaani yaddamu n'awasa ayagala okukunula sitaani ebintu bimulemeredde amaka mazibu effujjo lifuuse effujjo so ladies and gentlemen kiki kye tugezaako okubagamba mwetereeze wabeewo okutereera kubanga musumba ebintu ebirala byenkyawa ebikolebwa mu deliverance ebiwunzikibwa nga deliverance ekolebwe abantu basabye kubanga mu nsi sitaani mwali batugambye batuwadde obuyinza n'amaanyi okulinnya ku njaba zonna ez'obusagwa na buli kantu konna tewaliwo kabi kanaatubaako eyo y'ensomesa ya Bible ekyo tulwanagane ne sitaani mu buli ngeri yonna naye ensonga y'okukwata akanyiriri n'okawunzikira mu ggwe ky'oyagala otero justifyinge for example Ibulayimu yalimba bwe yatuuka e Misiri mbukyolo kimulondoola anti olwo mbuya aba akitandise Isaaka munaye n'alimba agamba mbu ekintu bwe okiteekawo kikutambulirako nekidda ku mwana nekitambula bwe kityo naye bwe tuddayo mu lunyiriri olulaga nti Ibulayimu yalimba Ibulayimu bw'amala okwogera mu ssuula y'emu Ibulayimu annyonnyolera omusajja nti eno last chance yes, tutereza layini tusomewo lubereberye abiri ndowooza olunyiri lunaba lwa 14 lubereberye abiri okay otuuse musumba 14 oba 16 okay lwa 11 11 Ibulayimu n'ayogera nti kubanga nalowoozezza nti mazima okutya Katonda tekuli mu kifo kino nange bali nzito olwa mukazi wange era naye mazima ye mwannyinaze mwana wa kitange naye si mwana wa mmange nafuuka mukazi wange olwo tebalula babbo kale bagamba mbu Ibulayimu yalimba n'olwekyo Isaaka
ojukira ne Isaac era bwe yatuuka eri olaba bwe kimulondola kiri kitaawe kye yakola kati ki kino kiri kwono ate ngaera ne Isaac gurupu yeemu bwe yalabanga terina kutya nakyusa nakozesa tayiti endala nakozesa tayiti endala kati ebintu bwe bityo Pablo yalimba Tindi mulumi ate ndi mu bwebulani yakobo kati nasiga ekibi ky'obulimba nakisiga naye omanyi lwaki Pawulo agamba nti ndi mulumi Pawulo ekimuyisa omulumi azaalibwa mu kibuga kye bayita Tarsis ekye Roma yagula obutuuze yete yagula gyazaalibwa yakizaalibwamu ye gyazaalibwa oli omusajja eyali amukutte ye yali yagula obutuuze ye yayogera wammala agamba tikyatwalako ssente nyingi okufuna obutuuze ofisio yali yagula bugule naye nga Pawulo muzaale wa mu Roma naye nga ate by blood wa mu Benjamin for that matter muyudaya muyisirayiri si muyisirayiri yali ava mu kika kya Benjamin so eno bwagamba nti ndi mu Roma aba kitegeeza olwa citizenship yajja wajazaliddwa nannyonnyola nti ndi muki tindi mu Roma so ebigambo bwe bityo musumba badde oyogera kwa unemployment nenzirayo waliwe tusomye mu kukungubaga zirondo nane nyiri za deliverance zebalina ze ziliyo enyiriri zino agambye bwati tugambye nti gwanga lirimu ebizibu byalyo Ngegwanga. Kabimaliriza bibakosezza. Embeera yensi. Era mwe baana mwe abali mu Saudi Arabia, abali mu Middle East, abali mu Buwarabu. Nze mbaweerera amagezi. Abawarabu babeesibako nga contract za mwezi weddeko, ne mulufuula olutalo, nga mwagala kukomawo, nga waliwo homesickness. Naye compare the homesickness ne final sickness, mwandimaze kwetegeka bulungi. Nga mukoma wo mugwanga lino nze mbalabudde nomanya nti bwe nkoma wo ngenda tula mu kaduuka gange ngenda kutukwetirawo guduuka gwange ngenda kwekozesa ngenda kuba nzimbi emizigo gyange nga ndi mu Saudi ntaddewo kino ntandikira ku nsolo zange naye ke mugeza mwe baana mwe mbagulira naye kwogeza n'okoma wo muline gwanga era ogenda kutandika munange ekikolima nga kyakulemeddeko nalinnya ennyo nyine nkomawo wana abooluganda kakati bwe nagula nga ekulampeko kubanga ebyo byebiri mu Uganda ettaka lyonna liri grabbed ku si lyonna naye erisinga eriri prime liriko enkaayana buplots buliko enkaayana kati ate era nabo ne batemployinga mitwe gyabwe kwebuuza baagala bino ebyoku omuntu n'akunnyonnyolaawo omanyi bwogira bwoti ogira bwoti kubanga kati ono osasula bwoti bw'onoomala okusasula nakiri kyonna kiba kifuuka kikyo kati tola n'akwata n'asasula n'atamanya nti how do I get the right information ku ttaka lino lye ŋŋenda okugula kubanga buli nsi erina ekyobugagga kyayo musumba nga b'olaba United Arab Emirates bwe balina amafuta nga b'olaba mu Ethiopia ekyobugagga kyayo magezi ga kuvuga nnyonyi ekyobugagga kye Uganda ttaka so buli alina ekyokulwanyisa buli alina ekyokulwanira abajja kulwanira ettaka e Uganda so oba olina okubeera omwegendereza ennyo bw'oba ogula tubawulira musiibula naye mumale kwetegeka temukyamuka oyinza okubawezezza miliyoni 8 oyinza okubawezezza ng'ozimbye emizigo ena n'ogamba mmaze okuteekawo emizigo gyange ena nzizeyo mu Uganda onoogenda okutuuka wano bateekemu abapangisa bakuweeza omwezi ogusooka ena bwe ginaggwako wabeewo obuzibu nnyini lyo gye ng'olina ekyapa nga naye alina si ekyo na kyokka abapangisa obwavu buli mu Uganda abapangisa tebasasula tebaagala kusasula buli lunaku nze buli lunaku bwe sifuna be bagoba mayumba average ku basatu nfuna landlord ansaba musabireko abapangisa balemedde mu nyumba ye muwe ku magezi mpite mu LC baveewo ekyo gy'emiranga gye tujjuza mu counseling kati ojja okupaala obadde ofunayo emitwalo gy'ekyenda oli mu Buwarabu
olw'okuba oyagala oyakiddeyo oyagala kudda ku sekisi oyagala kudda mu ki omusajja yakozesa ebbanga lyakozesezza newammwe takwanjulanga n'okusasula tebakusasulanga opaaluuka gakulemye okwogera ku Skype n'obwana bwo usigale ng'okyapa kaazi mpaka bw'onoomala okubeera ewero established olabe ne ku sente eziva mu byokoze mu Uganda bakulage ku akawunti yo gy'okoze mu Uganda at least ng'ekitone nnyo aweza miliyoni asatu ng'ate olina n'obuyumba komawo gwe bw'oweza miliyoni asatu ng'ate otaddewo n'omizigo gy'abapangisa oba bizinesi etambula oba ng'osuubula bupoliisi buzze butambula gwe osobola okudda kubanga mba ndowooza nti omuntu we yakolera decision egenda mu nsi ate sinakindi abamu baali bagenzeeyoko ne bakomawo wano ne balaba obukalu bwayo ne baapulayinga okuddayo ate ne bategana nnyo ne wabaawo okutegana okunene so naye obukowo bwe muliko muyinza n'otukyawa naye ffe tubawadde bwikirowoozo olw'ensonga nze nnyina gwe nayamba mugobireko ebiwandiiko paasipooti zonna n'enziwaayo buli kintu kyonna covid bwe yagira akyako abo abonaabona yakabigobera emyezi mukaaga anti era musumba abasumba ffe ettagali ntiati tuyimidde ku bituuti tugamba kati omuntu n'oleka abaana bagende ebuwalabu naye ebyo byonna nga tukyabiyitaayitako bwe tutyo tunokebera tugambe nti yeesa atuule wano akolewo ki akoleki lowooza abasajja abaana ababadde mu maduuka emyezi esatu simikole landiroodi agamba ayagala emyezi gye esatu nga tewakoze omusomesa nze natidde edda nti waliyo abasomesa abatagenda kudda mu busomesa kituufu era singa tekibadde ki nange mbadde sidda mu kintu ekyo kaakali basebo ne bannyabo tubagamba ki nti ebintu bye mwesibako ebimu abadeliverance bye bawambaatira ne babyeteekako bakwata ebintu ebikose okukosa okuli jeno kankukusomere we bakusoma soma bikula lamentation kubikulirwa sura 5 kukungubaga lamentation lamentation kukungubaga sura 5 lunyi lwa 9 osomye tufune emmere yaffe lwakusinga obulamu bwaffe olw'ekitala eky'omu ddungu kati olina nnyonnyola teolaba obuzibu bwe muyitamu kati ono n'ekitala akigambye bino birabanga bino it is another government this is another government tojaling this government kati gwenokizza mu demonies ekizibu to contextualization okukwata ekyawandiiko n'okijja mu context yaakyo bakwatira abakazi baffe mu Sayuni n'abawala abatamanyi musajja mu bibuga bya Yuda olina nnyonnyola tolaba rape ewammwe ne mama wo bakwata ne senga bakwata mukwata kuno kukungubaga kati aba deliverance bakutte nnyo obwongo bwammwe nga n'okuwona bwe muba muwonye bino si bye bibawonyeza naye olw'okuba tebaba na kyakusomesa abalenzi basitula olubengo olw'13 n'abaana abato besitala betikka enku abakadde bewaddeyo ku mulyango abalenzi baleseeyo okuyimba okuyimba kwabwe essanyu ery'omutima gwaffe likomye ligenze okuzina kwaffe kufuusa okuwuubaala engula egudde evudde ku mutwe gwaffe zitusanze kubanga twonoonye olinaakubuuza tolabe ewammwe bino byonna tobiraba nga bibaliko awo abakyala ne bakwata ku matama kituufu onaayogera munnayuganda abimanyi kubanga nsobola okugamba muntu yenna nti bw'obanga ewammwe famire yammwe mulina we mwagala okutuuka naye ate nemulemesebwa waliwo ekintu ekitundubaali ekibabikka nga buli we mujja mukomaawo ne mudda ewammwe waliyo ababiri abaali baagala okugaggawala naye nga bakoona kuno ne badda kyogereko maama nyabo kubanga mu Uganda okusakisidingira mu mazima
oyinza okulinya noka nolinya noka eye Uganda eye Uganda kakati waliwe bibi manyi obunafu we gwanga aba deliverance aba taking advantage obunafu bwo muntu nga individual aba deliverance aba taking advantage nga pastor tomanyi kubala tomanyi kubalirira duka tomanyi otunda kasanvu notumye swani ze meres biri no gamba likola wakowo kulientula kati sente zonna nozirya mu duka bwomala okuzirya no gamba waliwo omwoyo no genda mukusaba mukama bagamba oline nyomu bikulu waffe katonda buli wajja okuba omuli asanga omwo mwako nga gwegweriridde sente Ere wava statement musumba. Musumba nzikola na yezi impita mungalo. Zimpita mungalo, gati engalo. Zine simanyi na sente jeziraga. Zimpita buisi mungalo. Kamba bulide, teri muntu atamanyi sente zewe ziraga. Taliyo. Either, buliruozi funa, gwegwe bakubira, tigundi, alikumukomera, nozi kuata nozi wayo. Buliruozi funa, gwege bagamba mama mulwadde nozikwata noziwayo ne bakutuma ezolumbe obomanyi we ziraga naye olwokuba oyagadde wefuule katonda amalawo ebizibu ebyokunsi naye nga buli omu mwe mwenyini mwe mushedding ekifaananyi ku kyalo liwakomawo wapangisa special kujje ku kisaawe kuleete ku kyalo eje kube ngombe nota damu kubera muntu wabulijjo ngatoli wabulijjo no lwecho buli afirwa ku kyalo oboli nokutola amabugo ofuko muyambi wabuli muntu yenna amazima gali nti sente obo manyi we ziraga kubanga omuntu atachanywa sigala atachanywa mwenge atachayenda atachakola fujje lyo lyo togula malaya tokola chi toyingiranze no ebivulu tobibanga toba mu bivulu Sente wali wadde ogambo utanti simani weziraga. Bichibi zituwala. Na ye, boda yono osoma munayo, ogendo kwete giriza. Nga binubyo nabu obisoma, biyangu kwete kako. Biyangu kwete kako. Ovulamu obuzibu, unga okufuna omugati kuba kutawana, tola babi wamu. Mba msituwa kulinga. Ani hata situwa kulinga. Ni mama otu ya vila angana sente kuhuzi. Ebyo biyabili mu Uganda. Of course. Abamu jane mtubuli ye bintu. Nge bintu na fetu kwenkana. Webula kakati inzi sente za. Tezitu ula. Ate ndi musanyufu. Nti tutu umao. Ndi musanyufu chigende wala. Ndi nzete bagoba mtu mungunga anzirina. Nota muyamba. Nesi muyamba. Ate ni nsanyu kila. Echo chenkoze. Kakati. Nota no nyakusa ako mikono nti. Ngendo kuchanga zite wacha. Otio. Kakati sente zangi. Bwezi tio kakati omulwadde wange gwebali eyali yagweddalu olwaleero bwendabye nga akose improvement andabye nakweka obuntu bwadde nabwo opapula akeera kusoma nangamba ojja kugamba nkyali mulalo koze wawonye nagamba nawona nangamba naye ekimpisa kati obubi sente obwavu nayogera nti amaze ebbanga nga talaba ku sente bw'ayogedde statement yeyo mbadde ne sente zange envungise ne mugamba kati wenviiriddeeyo olwaleero kati akawungeezi kano ne muwa sente nga bw'agamba webale taata ngaazibala nozibala nemanya katonda yamuwonyeza naye ng'ekindeetedde essanyu omuntu abadde omulalu nga asobola okukompozinga sentensi n'amanya nti obwavu bungi n'amanya nti kati ekizibu kyalina n'amanya nti namugaana okukwata ebipapula nemanya nti amaze okusumulula kakati nze sente siyinza kugamba nti waliwo ekinkola ki ekikulondoola ekizibba sirina kinondoola ekizitwala sente zange zonna gye zigenze kababe bafere nze omufere akubira simu nga muwulirira ddala mufere naye omutima gwange ne gungamba
Tina yera nonyachi. Watu kidoku. Nagamba, sindike mitwale ebiri. Bo sindike mitwale ebiri. Tie, mbenga kubango wangu defiriji. Kakati, neteke kabulunji. Nemuka mpa simuyo. Wamalo jimpa. Nemuka amba. Kati, nisoka muka amba. Sente zizenga sina sindika. Nagate zindaba kujia. Nemuka amba kakati. Nienda kusindika sente zino. Tio ke? Na ye njagala zikuyambe kubanga ebyo ebyo bwe bityo tebijja kuyisaawo bijja kusula mbuzibu naye ngenda kusindikira okay ofune ekyokulya kubanga ozagala kukozesa ogenda okulya kigamba yo bitegeera kyapiri yo bitegeera sindika mwana wa ate kwe mwana olabika mwana oli mu kintu Mwabitegeera bambi no kisindikira ne kiddamu ne kikubira akasimu kigamba oli musumba yennyini olirida wa waliwo ne yajja ku chachi namukolidde ekyo kyokka mu COVID muno kati nze siina sente sirwa kuba nti sifunayo sente naye nze ku sente sente za nema era nagamba kwenkwata sente mpaba muzinvestiga mukole situsobola kutunula po yetaga no muleka na abira nga sente weziri ekulumba ndo balinda ba kale that is how foolish I am kati for that matter embera ze twete ka kezi bona fuwa oluse te tumanyi kubala ya maduka agamu ga kubalirira hadi we ya watali kunyikirira kuandika kuandika biyingide abamu mujaleti kumirimu abalala Wasuze mova na iti, nobongo tila kumulimu. Kumulimu neba goba. Nojia ongobio muzimu. Ogwa kugobe seza kumulimu. Kama uya kugobe ngate wado suze na mova na iti. Kani imagini. Ebi mubia mulaba wu. Okola anga mama wu. Musini ya tonyi ridenga mama wu. Ate ila weko zako zanga mama wu. Ate ila ya agaba biyage ebi inji. Neba mkwata musini ya tunafu na uluvutu. Ngatichi sima tukika. Nao luto obutalu funi na musini hatu. Otio. Mama umu ya jimu kila. Kati atena weno gamba. Nechana chate cha kufana na. Atechi ina jini singezi zo. Chana chirunji. Mwechiseka. Mwafuka tebaga la chimali. Atechi li tu shosho. Mwechime la tu shosho. Nawe botani kebibo zebio. Atena weno vitandika. Era lazima. Kubanga tufana na bakadde baffe. Of course. Kati chibaita genealogy. Chiva mchigambo genes. Yes. The makeup. Yo mubiri. Ewaffe baganda bange bakubaba kazi. Na yeba chijja kutata. Kubanga chibakula bala. Kati aicho exposure. Ebimu tubirirwa exposure. Chetu akula tulaba. Ntibu okulira ku kyalo gye bazimba sisi lenjerere. Okutuusa ng'ovuddeko ku kyalo ekyo. N'ogende wali amabaati. Certainly, era mujja kuzimba nsisira. Otio, bebava kubusisira. Kakati mutawunizi. Ezo mchalo. Ezo mchalo. Nga bazi mbe nyumba angetu nude chuchimu. Eba ye unsi sambabati kasaidi emu. Nga kema duka gona nebazi mba kweba tu. Ono wakazimbi ya nono wakazimba. Kakati wogende emu yenga. Nola baza design enaguru. Kachibuli agula poloti enaguru. Tasobola kuzimba yo bwatu. Tasobola. Kubanga byalaba. Bifule nyumba ya kasisira. Byalaba. Ne influence yoke ya abatuuze bo ku kyalo. Bakusanga okomereza ameeru. Bakusondera. Bayinza nokusondera. Nywa sebo. Ezubwezi tote. Ene kabule kwaze na istani so kuswala. Abantu bazimba amayumba. Banarabye kyalo. Wajirabye. Henga mba banai. Wande mokula akula nyamba kuzeo. Hema nai katonda tomuza njirako. Akole vitu hii. Akani basebo ni banyabo. Nga tuagala kufundi kila. Tuagala kubaga ambachi. Ebintu emizimu jejiri. Sitani jari. Teri na kuwakana. Na hivi ya tuwasi matuka. Hivi ya tuwasi matuka. Ate nebiso nse kevitabo biyabio. Mumasomo gafe. Mumasomo. Kati erije tuwalwa. Ateje tusoma. Kati. Atena wapia. Olo approach ya sitani. Ebe tukiride. Egamba. Ntibaluanyise. Neba kulimoku wangula. Begateko. Fight them. If you fail to win them by fighting them.
join them. Kati chia kola. Yes, tani chia kola. Na tulete roo kusoma. Okuhiga. Silabasi tulikuzize. Nga tulete ili yenyini. Obongo wafene buta genda. Songo wakudo wakuja. Tuale tuwakira kwani ya leta four followed teachings. Yabade, yabadani. Dewey Simpson. Simpson. Kakati. Followed systems ya leta. A savior. Nga asumisa ku Yesu as a savior. A sanctifier. Mutukuza. Then. Is a coming king. A coming king. Yayogera obuntu buna. Savior. Savior. Sanctifier. A sanctifier. A coming king. Buli buna twabwade ekyo. Kakati. Twajja ku bino. Kutusevinga. Kutujja ko bibiri mission. Yes. Of sins. Then okubera sanctified. Okutukuzibwa. Okutukuzibwa. Nga tulina omulimu munene. Balumi munana kumi na bili. Agamba aboluganda tuline banja. Mubiri sigwe kutubanja. Na yo mubiri te kutubanja. Wabula. Mwoyo. Gwe kutubanja. Kakati bye twalina okusoma sibye tusoma. Eri twaliye emyaka mingi. Musira basi zaayo. Kusira basi zaayo. Ne tudduka. Ate bwe tudduka. Ate no tukomezaayo ekitabu. Bwe tuzigwamu eno. Fe twalina ekitabu ky'emizimu. Musabu. Ate musabu tekya tebatu. Temwawandika. Kyaki ate yetuwa ekyemizimu. Musabu. Tetwafuna kitabo kya mizimu. Temwawandikanga. Ate church yeyambi. Ekitegeeza musoma. Mwa upgradinga. Mumanyi mukusoma tulina systems bili. Tulina kye tuyita informal education. And form. And formal education. Kati musabo mwalimu informal. Mutula ku masiga. Otyo. Ne muteeka we mitwe. Story. Netuzibulira. Yes, story ne ka. Kati ne tuwa mbagezi. Ne mugwa mbagezi. Ne batu wandi kita vietuasa miranga. Nga wandika. Omusajja yali na mwe uunya. Yali kuruwe bombo wani. Na tusomesa. Ebintu Pablo bi yali agamba. Aba amasaza abomu banga. Aba fuzi. Aba basome befeso mukaga. Kamba kuwe. The principalities. Uh-huh. The powers of darkness. The rulers. For our struggle is not against flesh and blood, but against, number one, rulers. Rulers. Against authorities. Against authorities. Against powers. Powers. Powers of this darkness. And then against the spiritual forces. Against the spiritual forces. Of evil. Uh-huh. And then... Behavior ndo za bina. Behavior. Yali yabu zako chimwawe zebi tani. Kachimwana mrenzi. Navunu lebi. Nande jela rubale nga mbichekira burunji. Tirubale alimwebi ntu vitano. Omuzimu. Emandwa. Ekitambo. Amayembe. Noemisambwa. Ntibiyabili. Paulo yali agamba. Nabiteka kuburunji. Bane nakola notes. Nangamba nyendenga mpe. Tugendenga yu. Tugendanga yu. Katufa Christian life. Ne mama. Nakweze ya umula. Na emuganda wange gwazala wali. Steven. Mama wa Steven. Ne tugenda yu. Mama Gutta. Tata ya mutuma. Ho. Ne tuwandika nangamu kuye wandike. Ebintu ebyo. Ebintu ebiwandike lwogenda okununula abantu. N'ebiwandiika ekitambo. Kakati ne tubiteekamu emitwe etaano. Kwekyo emitwe etaano. Kati bwe bitamba ate nabyo biyina amannya. Kati ate n'emmandwa ziyina amannya. Ebitambo nno n'okuzaala mbubizaala. Otyo. Mbubyo bizaala. N'ebiteega bizaala eri ebyabalundi. Ebyo nabyo na questions. Nse nabanga estani kwa bazara. Ata ina ti reba wadi. Ndiyo baba longosa mlongosi. Azalobo simu. Tukudwene wetulinya. Gwe msumbo manyiti ya vikubi alibi nemede mnyumba.
olwa theories ezo nga manye ebiku abera na muzinda ebiku ebiku nga ne bwokolo tebifu ensanafu tebifegira bichi emese bichi na ye winida muningamba dala dala ebiku yinzo bifu yiri dagali yiri tebiku nechigano okufa ningamba okay kantu wale byombi njagala nsabe we malo okusaba nunye dagali bifu yiri ebiku kati bamazazi babira nebintu byabwe era obuledio bwabwe tebuvaako omanyinze nabona ebiku byambonyabonya egundi zambonyabonya nembo emyezi ebikumala emyaka mukaga nga tubonaabona nebiku paka nafuna ekiroto banna emboozi ezempanvu ezo ziri nga ezaba muliongo babiri obukakasa kyebiku tebivaawo bibamu ekirala ensanafu zizijja namuzinda abanna muzinda kati ebyo ffe twali organized yate nnyo nnyo kugambye ebitambo nga amannya gaabyo tuba tubimanyi kitambo kinene kyawanga ekitambo mulyambisi kino kitambulira mu kiwuguru byebikola kukubika bino byebye kinene kyawanga kiwaliwo kimulyambisi ekyo waliwo simanyi kigundi basimanyi bino byonna nga tubimanyi n'oluganda luli nti seti kamandwa sigata mandwa na mikuku sigata mandwa na mikuku ekyo kyokka kyokka emikuku ebimu bitula ku bibegabega ekyo kyemikuku omukuku kirala ne mandwa kirala kakali we twakwatanga ku mandwa olwo ezo peji nga ttaano manyaga mandwa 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 gundi mandwa msoke emandwa bamweyana nga wugonabonabonabonabona tujuzawo nga n'amanya g'abaganda agasinga gonnagabagaluendeddemu kati netukwata ekirala omuzimu kati omuzimu nga sikya ekitambo ate sigwe musambwa aa emisambwa nga mirala n'ekitambo kirala kati emizimu ate ekyo kyo nga gyekitayina mannya naye muzimu gwagundi muzimu gwagundi yafa akati ate mubambo nsamira newabaawo ebijja tubadde tuyita kkubo gyereere tuwulidde engoma ne tujja nga si byakika nebyetabula mu byekika banaika kikya nga atuli muno ati oli omusajja abituoganizingira bulungi olwo tubimanyi ngaolwo church service zonna kawanda wali nabasomesa service zonna asomesa ebyo n'abawulira empanyi lwa lubaale wa maama lubaale wa waka ki musota ku musota bannange netulumba embeera netulumba ebirala bino bamukasa baani kati ate netumanya buli omu kyalwaza kabudamyo abudamya magezi nemubanga temusome wammwe mwenna nemutasoma nga buli yasingako okusoma wammwe yakuma musini yafe ate nga apafominze bubi kakati nga bebagamba yembeera yensi ekinnuma nti bano bebagamba abatafunamu wadde agaigagano agagamba nti bwe malo kimenya ngenda kuddayo nsabe empapula nfune empapula nsomekakase ekyo oba kikutudde otya onookikutula otya ogamba odya nti okutudde ekyobutasome wammwe ate n'otulnosigala ngaotuddenotagenda ku ssomero kituufu nnyo naye ebyo byonna nzeyo yenna kakikya bayibuli egamba nga pawulo gwagamba nabirowooza nga mpitambi nenkwata ebitabo ebyo byonna nembisuula neŋŋamba mukama kati nkolera netutiizingibwa emizimu gimanyi okusiibula nga weegiri pulakitikale nkikozeko nakamala mu deliverance emyaka abiri amakumi abiri 20 years nga nkola deliverance bw'oba oyagala okukimanya obuuza nga pasita musoke yantambuzanga wonna musoke boni n'amala okubuulira nengoba emizimu netukola wonderful group nga yabantu babiri naye nga nzibu netumala netwokya amasabo nga tuli bamutawaana naye mbabuulire
nategeere enkwe za sitani, banange sitani yabuza abuza, sitani yakwate kanisa, najitunuza jeta tekwa kutunula. Netutunulira mizimu, netutatunulira maanyi gaffe. Buli watunulira maanyi go, notunulira abali ku lwaffe, otekwa kutya. Osobola okutunulira ekimu ekyokusatu ekyaba malayika. Mathi na akulema, fraction bwe bagamba nti sitani yakana kimu kya kusatu ekyaba malayika. Niwe babanga emizimu gye bamalayika. Katugirana tukyokerera kunnaakyo sense. Ne mutunulira ekimu ekyokusatu ekyaba malayika. Nga weerabidde. Tiwasigaddewo bibiri bibiri bya kusatu. Fraction mathi abakulemi. Lwaki tetusoma ebibiri ebyokusatu ebisigaddewo? Kyekipaapi ekinene. Ne tutegeera ebyaffe. Ojjukira eyakyalira Danieri. Eyakyalira Danieri yamugamba ati. Yamugamba. Mbadde nzija. Mbadde nzija. Owamasaza w'e Buperusi. Nankwata. Ne Bumedi. Nankwata. Omanyi bwe bayita owamasaza w'e Buperusi ne Bumedi. Nakebedde vasoni zonna nga bagamba sitaani. Lyerinnya kubanga abaawandiika bonna bali mu Middle East nga Perusi ne Media bali nga balwanyi bantalo naye dayimoni sitaani nga yabafuukula. Yes. Kati ne bamukazaako nga Buganda weegamba walumbezi w'omwezi ati ttanda lwaki baasuulayo ejjinja waliyo ebunnya tebukoma owulira empompakomba popopopopo. Ttanda wa nemitiyani. Akati ekyo kyokka owamasaza w'obuperusi n'akwata malayika wa Katonda. Kubanga ssebo owamasaza oyo aleka ebibuuzo. Owamasaza alina amaanyi agazingiza malayika aleeta obubaka. Agakwata malayika. Ateekwa kubanga mukulu. Aleka kubanga w'amaanyi. Yali w'amaanyi okusinga ekirala kyonna. Era n'agamba nti n'okuddayo nzirayo olutalo lukoye. Nzirayo. Tinaye wakati we mbadde nzija. Mikayiri najja. Bamukwata ennaku abiri mu mulumu. Enkoko n'emaamira neyalula. For 21 days. Ngono bamukwata. Kakati we bamukwata. Ne bamuta. Naye okumuta tebyali byamu. Mikayiri amala kujja. Ngono gwalumba. Aleeta Mikayiri. Simu. Lucifer. Yeka by the way ne wetu watu zeyo kubanga ndaba connotation eyo ne wetu watu jiziza mukubikuliro esule ye 12 nti wabo wali olutalo mukuru Mikayiri ne bamalayika be ne balwana n'ogusota ogwedda ye sitani asulibwa wansi yeka awo okutegeera bwe kujja okuva kuliri essomo lye wagambye lisooke ligende wali mulidde mpozi. Yes. Kakati omulambo gwa Musa baba genda kutwala bamalaika baguwakanira ani yacha kumulambo kwa Musa. Iyo tuliruda wolo Yuda Mikayiri era ye yacha era yajja. Mikayiri ye yacha nanyini ntalo Mikayiri is an angel, archangel. Kati na ono yo Museveni side Yesu gwaita Mikayiri. Abobo called the religion. Kakati Mikayiri ajja alwana nani na sitani. Sitani taina ba kutuma tarina abo babaka batuma abo bano bagundi abagandi be basulanga obuleku ne kale accident bakatamba ndewo yalabe ekintu ne kijjani tukimusulira ne kire accident dewa aliko story nyingi abasilamu bagamba yalinya mu Qur'an. Ne abasilamu ne bamuloga nago kwa accident. Era juzi nalaba akatambi ka gundi swale ya kampereza. Swale mkwano kwake ya kampereza nagamba mbu omusayi gwajjula ebitabo byonna ebyali mu motoka ya deo okujjako Qur'an. Yezage nako musayi kabasilamu takbir Allahu akbar naye namwe yabalukamu. Kakati musumba twagala kumaliriza yagala obunzike tuwumbe twagala kumaliriza bwetuti bannaye mutusonyiwemu
atema naye abantu batwagadde network yafute of course naye atero babire mukomawo singa manyi je batafa nandi batutereba kweke yumwe bali nyumwe bali edala naye che tugamba banange ebyo byonna byonna katemba ense zanyiddwa ku bwongo abantu ba deliverance babazanyira ku bwongo muleme kuzanyirwa ku bwongo tugobe emizimo naffe na yensi kakicho yenda namukwata ne musula nembirabanga mpitambi butaliimu sitani yatutizinga sitani yatizingira kwa anointed church ebugolobi church impamvu futi atano kuchikumi church impamvu.